Baby, mpako kusimu yo. Chichi, toina yo. Aninana ye, njaga la jike vile simu yo. Tone siga. Oina chokweka. Do you have anything you are hiding? Tewali, kare kwata. Chandi vade chirunji o kebera simu yo mwagalwa wao. Oba ne muwanyisiganya amasimu ngo ina password ye nga naye ayina eyiyo. Ng'osobola okugikozesa n'osindika ssente n'ogenda mu Imo, WhatsApp, TikTok. Oba si kirungi buli omu ayina okuuma essimu ye teri kuwanyisiganya. Kye kibuuzo kye tugenda okuddamu olwaleero. Babuzaako nnyo mwenna mikwano gyange amannya gange nzerukomwa Jonathan. Bwe guba nga gwe mulundi gw'okusoose kwaniriza nnyo ku Jack Online Ministry. Katino tuwira bido kusubscribinga, soko subscribinge. Okonene kadako. Gwajyo soka ngo kula video za feezo uro kubidi amuno uro kutano. Uro kubidi gubira mkwano. Uro kutano tuwa tudambi buzo. Eri haba bakiri liza mbaibuli. Katubo vango ine chibuzo chonacho wasanga ngo soma baibu. Ngato ina mtu mkuru moyo wa chibuza. Nonya kwa WhatsApp namba yangeyo. Obera mguminkiriza. Ateto kuba. Katonda bwabanga chikutadde ku mutima gwo okwagira obuweereza buno ngamba mbyensimbi kozesa Airtel Money yaffe namba yemu yakuba musanyufu nnyo era mukama akumpeera omukisa. Amu ne t-shirt zaffe za Jack Online Ministry zatandika okufuluma bwobanga oyagalayo nebeera ngaokozesa WhatsApp namba yaffe yemu tubeere nga tunyumyamu. Nabuuziddwa ekibuuzo omu ku mikwano gyange eyeetegekera okuyingira mbufumbo. Kyandibadde kirungi ne tuwanyisiganya amasimu nga mukazi wange ayina eddembe okukozesa essimu yange nga bw'ayagala. Nange nemba nga nkozesa essimu ye. Nalabye nga waliwo abantu bangi abalina ekibuuzo kino. Kati katukyogereko mu vidiyo eno. Katutandikirewo. Welcome back to Jack Online Ministry. Kanjogere ku bantu ba mirundi esatu. Ng'asooka abakayingira mu mukwano. Myezi ebiri, myezi esatu. Omuntu naba mukakasa bulungi oboolyawo naye nga tannaba kukakasa bulungi awo tosaana kwetantala kebera ssimu ya muntu. Omusisinkanya ayina emikwano egy'enjawulo oboolyawo akyayina ne ba boyfriend oba ba girlfriend bangi tannaba kukola kusalawo akyascreeninga kati gw'ogudde ku ssimu ye. Oyinza okufiirwa omuntu omutuufu era omuntu bw'atyo bw'aba akuba essimu kisaana obeerera eddala wala kasitajjayo essimu tambula vao kubanga acheso otinga. Achano nyani gwana agenda na ye. Katoyoto kwa atakusimu ye. Omuntu owokubiri nga muri committed, fully committed. Ngoka kasa chikumi kuchinacho. Nti agenda kubera bao. Nga na wokakasa agenda kubera mukazuo. Ndaba nga tewali wonsonga yonna ya kukweka simu yo. Muchogere ko. Echicho chinabira change. Nga ne change chicho. Matayo esule ya 19 onyoro okutano noro mukaga. Omusajja kyavale kakitawe ne nnyina ne yegatta ne mukazi we. Ababiri nga bafuuse omubiri gumu nga tebakyali babiri nate wabula omubiri ogu nga tewaliwo kikyo ku bubwo. Ekikyo nga kyamwagalwawo n'ekyomwagalwawo nga kikyo. Kankuwa emigaso egiri mu kuwanyisiganya amasimu nefuba okulaba nga mumaze kikkaanyaako tewebba bwebbi. Ekisooka kikuyambako okuwangula ebikemo. Mu ngero essula ya 18 onyolusooka eyeeyawula anoonya kye yeegomba yekka. Kasita otambulira mu kizikiza nga by'okola toyagala abantu babitegeere oyinako by'okolera mu kyama ojja kugwa mu kikemo. Tojja kulekerawo okwanibwa, tojja kulekerawo okulaba bawala balungi. Ne bw'omanya nti essimu y'omwagalwawo asobola okugikebera mugikozesa mwenna. Weetemako emikwano egimu egiyinza okusuula mu kikemo, essimu yo n'ogikozesa bulungi. Omuntu ne bw'aba ng'akwegombya atya ng'oli mufumbo, n'akitegeera nti essimu yo olumu omwagalwa wo y'abeera nayo agyewala. Naye bw'oba ng'ogikozesa wekka, abeera ajja kufuna gaapu ey'okukwana oba oyagala oba toyagala. Ajja kusindikiranga meseji buli kiseera buli kiseera. Ojja tuuka otendewalirwe oweeyo omutima gwo. Mujja funamu obutakkaanya kati ninnyo ne bbaawo oba ne mukazi wo. Olowooze ku ono ali mu kukwana naye gabana essimu yo n'omwagalwawo. Era kikuyambako okwesalako emikwano emikyamu abakusindikira pornography obalabula n'obagamba eno essimu si yange nzekka. Kati kambuuze nga gwe omukkiriza atya Katonda biki by'oyinza okweka omwagalwawo? Ekyokubiri kizimba obwesigwa.
obwesigwa kye kikyasinze okuba ekikulu ekyamaanyi hardcore enkokoto foundation byonna ebikola omukwano biri mu bwesigwa. Omuntu gw'otayinza kwesiga kyokka ng'obeera naye, osula naye, osiiba naye, naye nga waliwo paati gy'otamanyi, ebikwatagana ku ssimu ye byo tobimanyi, tomanyi ssente ziri ku akawunti ye, tomanyi password ze, mikwano gye togimanyi, abantu basinga okukolagana nabo tobamanyi. Kati njawulo ki eriwo wakati w'omwagalwa wo n'abantu ab'ebweru nga mikwano gyo, baganda bo, maama wo? Ono gw'osula naye ye muntu asookerwako, alina okumanya in and out, toyina kubaako ky'omukweka. Ekyokusatu, kibaweesa ekitiibwa ng'abaagalana. Ng'abantu bakimanyi nti olumu obeera na ssimu ya bbaawo, oba nga bbaawo olumu abeera na ssimu yo, nga bamukubira nga baagala mukazi we, n'agikwata n'ababuuza nze njiina kati mugambe ki, ne bamugamba byonna bye baagala omugamba, najja nagamba. Ekintu ekyo kikulu nnyo, abantu bajja boogerako bulungi. Kankwe ekyokulabirako, ne mugenda mu katale nga ssente zonna ziri ku layini ya bbaawo oba eya mukazi wo, naye nga tolina password, kati bbaawo n'azirika, nga ssente ziyinza okuyamba ziri ku ssimu ye naye tolina password, okola otya? Kiyinza okuswaza, no struggling ne ssimu, oteekamu zi password zonna ne zigaana. Mukwano, kirungi nnyo gabana essimu yo n'omwagalwawo. Ekintu kyonna kiyinza oggwawo. Mukwatagane nnyo n'omwagalwawo okusinga okukwatagana n'abantu ab'ebweru. Kati awo nno we wava ekibuuzo. Bwe mba nga nnina ba ex bangi bakyansumbuwa, bansindikira message, bankubira, oba nga waliyo abankwana, kati nkola ntya? Kyangu nnyo, beera open. Kirungi omwagalwawo information oba obubaka abuulire kuva mu ggwe mu kifo ky'abantu ab'ebweru. Abantu ab'ebweru ne bwe banaayogera nga wakimugamba ajja kwesiga. Transparency oba okubeera omuggufu kye kikyasinze okubeera nga kinyweza omukwano. Mugambe, naliko mukwano nono onankwana, nono ankwana, nono ansumbuwa, akitegeere. Kati wabeera bakusindikidde message, ogimulage, omugambe yino message ya ex wange. Muddemu oba nkuwe omuddemu oba mu broking, kyakugamba ky'oba okola. Ne bw'obikuuma nga byakyama, biyinza okuviiramu obuzibu mu maaso eyo, ne bw'omunnyonnyola otya nga tayinza kutegeera. Ate weewala okudiriitinga oba okusangula messages. Omwagalwa wo ayinza okukebera essimu n'alaba message gye baataapinzeemu ng'eri deleted, ayinza okulekeraawo okwesiga. Naye bw'ofuna message ng'omwagalwa wo bw'agiraba eyinza omuyisa obubi, gimulage nga tonnaba gireplyinga, akuwa ekyokkola oba musalire wamu amagezi, oba akuwa eddembo gireplyinga okusinga obitegeera nga tewabimugamba. Omuntu owookusatu yaliwo nga ye akola byakiyaaye, ayitawo buyisi, abaatisa bubaatisa. Awo gwe sirina kyakuddamu, oli waddembo okuuma essimu yo, kubanga oba oli awo oyina ebyama by'okuuma, toyagala ayingirire accounts zo. Naye eri oyo omufumbo oba eyeetegekera okuyingira mufumbo, kirungi mukyogereko n'omwagalwa wo, ate tewebba bwebbi n'okozesa essimu ye mu kyama, kiyinza okutta obufumbo bwo. Naye mukyogereko, mukikkaanyeeko, mwogere ebirungi ebiri mu kuwanyisiganya amasimu gammwe, kubanga abeera talina kikye ku bubwe, nawe obeera tolina kikyo ku bubwo. Ssente ze zizo n'ezizo zize. Nsaba onteekere wansi mu comment section gwe kiki ky'olowooza. Osobola okugabana essimu yo n'omwagalwa wo? Bw'oba ng'olina ennyota ey'okusoma Bayibuli nga tolina muntu mukulu mwoyo wa kusoma naye, noonya ku WhatsApp namba yange eyo, mbeere nga nkuteeka mu WhatsApp group yaffe mwe tuyigira Bayibuli. Nkwebaza okubeera ng'olaba vidiyo zange. Amannya gange nzerukomwa Jonathan. Katino teweerabira okusubscribinga, okukoona kadaako, okusharinga, okulikinga. Nkwagala nnyo. Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu. Tuddemu ku lunaku olwokubiri n'olwokutaano. Nkwagala nnyo, bye. Waitire ku WhatsApp namba eyo weefunire t-shirt za Jack Online Ministry mu colors ez'enjawulo. Tosubwa. Don't forget to subscribe to Jack Online Ministry.